Yazza ayambadde gomesi ya red n'ekitambaala ekya gold nga wawubira ku bantu oba abagenyi be. Kabadde ka Joyce Emokolo. Joyce badde ya Joyce Emokolo. Kale muzeyo akamira omwalekero Katonda nnyo awo ate kwe eno kakonawo seba kyategeera era kamuwegalo tebategeera omanyi ntambula n'akafaananyi nabi efenkulya luli kalitayoneraga embagamba nti This time
Kuwulire gono obugalo otagikumye bwebikoma kuyambana kwatagimwogera obulikikanga kalukiriza kwenkugamba wolivanegwa tolire kyonira kitegeeza oyo yakebera obwano nga bwakazaalibwa obwala ono yakweyazikako olugoye kuba lubatera omutuuka nyabala mwagera nti mwanyinaze yazigula n'amulangira oyo yatuuma abaana amannya amaggulemu kale mukwate microphone muwane banange mulamu mwebale kunyuma. You're the cutest of all. So what? Joyce, you look lovely. It's incredible. Joyce and Sokraba mufamilia. It's marvelous. Twagala nnyo. Wow. Era eno atumye obubaka buno. Again and again and Ono again. Splash akakasizza nti Splash nze abaala bonna off himself. What are you talking about? Nakakasa nti agenda ku Splash nga with all his love. What are you talking about, Josh? Red roses ate nga ziri natural. Kitegeeza omusaayi gwaffe gwakwataganye naawe. It's confirmed. Kyova olaba nga red ajjudde wano wonna. Yeah. Beebale kuba smart. Kale mu kaseera kano katono ennyo bangi boogera nga ababira buteepu mukwate ekimuli ky'official mukimukwase netonto basho lindo hugu abayi mukube engalo temukimulekera temumenya nnyo nnyo ate era mukyuke mu kaseera mpaba wekaaga mu deside ye wane bulenzi noonya engeri gyogenda okwaniriza mu teriiza wagenda okutuwa kuba kubawo okutuwa n'abalukoyi lutekateka metontokoyene bwosigalayo noonya kunona ku Joyce naawe teekamu amalala teekamu laavu y'ekyavu tetulyagala Lovelinga kyakunywa Lovelinga kyakulya ku byonkoledde ssebo oli kyakunywa kyange katiraba byonna gye mpiteeyo baagala mbaganze naye nze nalonda namala osibo siri kugattika nalinoonya byonna nabizuula mukwe abasajja balungi bendaba mu balungi olina mbemu oli kyakulya oli kyakunywa gyendi